The Secretary General is following closely recent developments in Uganda and notes with concerns reports regarding the detention of political and civic actors in the country, including cases of which the whereabouts of some individuals have yet to be clearly established. He recalls that freedom of expression, including the independence of the media, as well as the rights to liberty and security of person, are enshrined in Uganda's constitution, as well as in international human rights obligations. He encourages all stakeholders to exercise restraint and uphold the rule of law. Yes, all right. Awo wenyine tugenda okubanga tutandikira gwe mukwano gwange aliyo ampuliriza oli ku Yugi Update TV ko sinzira okubanga otuuliriza abali emitala w'amayanja mbatumiddeko nnyo ntegeeza abali e Jordan, abali Saudi Arabia, abali Qatar, abali Oman mbatumiddeko nnyo nammwe abali mu US, UK, South Africa nammwe abali ku mulwane Kenya nti mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV. Niwankubadde nga tubadde tubuliriddemu ng'omanyi system egenda maaso n'okubanga ekyankalana naye tujja gezaako okubanga tutereeza mpolampola n'okugenda maaso n'okubanga tubaweereza era tugenda maaso n'okwebaza mmwe mikwano gyaffe abagenze maaso ne mutugumiikiriza nammwe abatuwaddeyo ku buyambi tugenda maaso n'okubanga twebeebaza okubanga system yaffe egenda eddawo. Tubadde tumaze okubanga tubala akaseera kaneneko akabanga kabadde kawanvu okuva etwava ku mpewo naye era musigadde we mulinga mulinze okubeera nga tubawa ebyokya mu mikwano gyammwe mmwe abampuliriza. Kakati nno mwami Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye muhozi byandibanga si birungi ku sayidi ye gwe mukwano gwange ali yampuliriza era security agency okugeza nga aba CMI aba SFC UPDF ebitongole bino byandibanga bigenda tandika okuteebwa ku nninga era nga sinakini byatandise dde okuteebwa ku nninga nga bayita bakomanda baabwe ba high military officers abagenda mu maaso n'abagufudde omugano okugenda mu maaso n'okubeera nga bawamba abakulembeze naddala bali ku ludda oluvuganya gavumenti nga bagwefuuliddeko omugano okusayira ensinga n'okusirisa side ey'opposition nga balowooza nti akodyo ke bagenda oyitamu kakukwata kuwamba kubuzaawo kutta ababali ku ludda oluvuganya gavumenti abavuganya gavumenti yaabwe basobole okuba nga baba eliminatinga n'oluvannyuma bulwewavuganya olw'entebe esooke ebawoomere gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza kati nno si webiri bwe baabibala si webiri kirabika nti ate baalinnye bulinnyi gigava. Tujjukire bulungi nnyo we mukwano gwange ali yampuliriza Human Rights Watch aba Human Rights Watch nga bawangalira mu ggwanga eri Amerika bafuddeyo ne bavumirira ebikolwa ebikolebwa eby'ebitongole ebikuumaddembe wano mu ggwanga Uganda okuforcinga disappearance eri abakulembeze abali ku ludda oluvuganya gavumenti era bagende maaso ne bakkaatiriza okuwambibwa kwa Mohamed Muwanga Kivumbi Deputy President wa Central Buganda mu kibiina ekya National Unity Platform era nga yabaddeko omubaka Mulamba mu Butambala sub-country mu constituency ye Butambala omwami ono gyabadde agenda maaso n'okubanga akola ki nga aweereza bulungi nnyo naye muganda wange byamutuukako tebyali birungi. Kakati emberenge egaze gwe mukwano gwange ali yampuliriza waki nkugamba nti emberenge egaze nkugambye aba Human Rights Watchdog abawangalira mu ggwanga eri Amerika batadde ku gavumenti ya Uganda akazito babagamba oba mwagala oba temwagala mujja kutubuulira mujja kuvaayo mutubuulire Mohamed Muwanga Kivumbi ali luddawa yemba mwamukutte mwamututtewa ono nno gwe baawamba prominent figure mu Uganda opposition mu politics wa Uganda ayinamu ekifo era aba Human Rights Watch bakowodde ba international partners ab'omukago okuva mu United States basobole okuba nga bateeka ku pressure ku gavumenti ya Uganda okulaba nga Muwanga Kivumbi era nga Deputy President wa Buganda Region mu kibiina ekya National Unity Platform agenda maaso n'okubeera nga akubikako ekyamulubaale beebuuza ali luddawa era nga bavumirira ekikolwa ekyagenda maaso n'okukolebwa. Jjukira nti nno ng'ennaku z'omwezi 11 mu Julaayi w'omwezi guno bwe tuli mu kkubo oluku nga tunatera okuba nga tumumalako wuliriza nnyo
kigambibwa nti ab'ebyokwerinda abali bakutte emigemera wala ng'ennaku z'omwezi zo 11 mu mwaka guno oluvannyuma ng'ennaku 2 nga tannaweza nnaku 24 Mohamed Muwanga Kivumbi nga yakaliriizingibwa ku beyiro era nga omulamuzi Susan ye yakikolako okubeyiringa oba okugarantinga beyiro eri Mohamed Muwanga Kivumbi eyaliko MP wa Butambala County yaweebwa beyiro wabula yali tannaba kubanga abugumya Nambooge mu nnaku 2 wazindaba nga yakateebwa ng'ali ku beyiro ate ne walabikawo abasajja abaamwambalira nga bakutte emigemewala nga baleese ne drone ne bamujja mu mmoloka gye yali alekeramu mu destiny ye ne bamuwamba ne bamutwala n'abuzibwawo paka kakati tukyebuuza Mohamed Muwanga Kivumbi ali luddawa. Kino no kyeraliikiriza gavumenti kubanga ebitongole ebyenjawulo okuva mu mawanga ag'enjawulo gatadde gavumenti eno ku nninga bagibuuza Mohamed Muwanga Kivumbi ali luddawa. Omuntu gwe mwakwata ng'ennaku z'omwezi 11 mu mwezi ogwa Julaayi paka kati lwaki abeera tannaleetebwa mu maaso ga mulamuzi wabanga ayina ebimuvunaanyizibwa lwaki temuteeka mu maaso ga mulamuzi ne mumusimba n'awera ennemba n'emisango gye. Yo waayi amateeka gatugamba omusibe talina kumala mu kaduukuli oba yenna gy'oba omukwatidde okusukka essaawa 48 lwaki ono zisusseemu. Wuliriza era baagala okumanya nti Mohamed Muwanga Kivumbi eyali alirizingiddwa ku beyiro kijja kitya okubeera ng'ebitongole bikuumaddembe bimuwenja buseenene okuddamu okumukwata. Baagala okumanya bamuvunaana emisango gye gimu oba waliwo emisango emirala kyageze endaazi bamuvunaanyizibwako. Ye baagala okumanya among the government officers baani abagenda mu maaso n'okuvunaana Mohamed Muwanga Kivumbi ayina musango ki. Obunkenke n'embeera be baana baliwo mu kaseera kano ku sayidi eya gavumenti nga bagenda maaso n'okweraliikirira kubanga gwe babanja nabo bennyini batyo mupulizentinga oba ki kye baamukola tetumanyi wabula kino kyeraliikiriza nnyo eggwanga era kitadde eggwanga ku siteeki ne ku lisiki naddala bannabyabufuzi abagenda maaso n'okubeera nga bavuganya gavumenti eno bali ku ludda olw'opozitioni bagamba sika constitutioni gavumenti bagenda girekera obukulembeze webanga eyagala fuga kufiirawo webanga gavumenti efuga ng'eyagala kubeera nga obukulembeze bufuula dynasty nti kiri awo kintu kya busika baagala kisikisa bajja kibalekera kubanga constitution eyabagibwa mu 1995 yali alambika bulungi ensonga zino nti gavumenti wakati mugenda maaso n'okufuga abantu nga buli kimu kiyimiridde ku sayidi yaakyo wabula erina okukakasa nti nno abantu ebafuga mu bugenderevu era mu kwagala kwabwe wabula nga teyeesiba bwesibi teyeepaatika ku bantu mu kyo mu constitution gwe babaga nga ki kye baali bayinza okukola nga solution kwe kuteekawo oludda olw'opposition olulina ovuganya gavumenti babeere nga kalabaalaba gavumenti weegenda mu maaso n'okola mu bukyamu bagende mu maaso n'ogiwabula n'ogiringiriza nti lwaki mukola kino olwo nno kiyambeko gavumenti obutawaba n'obutakwata bantu ba bukyamu baleme na kwemanya maanyi nti balina power of decision making buli kimu babeere nga basalawo bakimanye nti nno saawa yonna yonna singa bannansi babafuga bubi oba babakwata bubi entebe yandibava mu ngalo olw'ensonga nti wali ku bbali constitution yateekawo etteeka nti waliwo ekibiina ekirala ekikonkona ekivuganya entebe y'obukulembeze amateeka ago gaabagibwa naye ekyewuunyisa kyeki abamembers 21 abatuula ku kakiiko akaabaga amateeka constitution ya 1995 abamu ku bo bakwatiddwa nga tebalina na musango basibiddwa bakwatiddwa era nga n'ekigenderwa tetunnakimanya kiri ku ki era tetumanyi nti oba gavumenti eri mu lukwe lwakugjawo abo ababa gassemateeka kuba musigaddemu abantu babale nja kubanga mbakusomera mu maaso awo gye bujjako bamembers ki abaaliwo ku kakiiko mu 1995 nga baga constitution Maria Matembe yaliwo Jeno Kayindo Tafiire yaliwo batono nnyo abakyasigaddewo naye bano bonna bonna bali ku nninga Kayindo Tafiire agenda maaso n'okuwera ennemba ne Muhoozi Kayinugaba mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni eyeegwanyiza entebe ya kitaawe ey'obukulembeze bw'eggwanga ayagala kugisikira ekyo tukimanyi ekyo tetukyakibabuulira mukimanyi entakera kakati okusikaŋŋana omuguwa kuli awo wakati wa Generaali Nazirwanako era agamba ye yaleeta gavumenti eno mu buyinza
General Kayindo tafiire era minisita Mulamba bamugoggomoddeko ogufo gwa environment simanyi nabikoze bitya era mwali omwo kati muwoza agamba omwami ono liyinza okubeera nga gwe musanvu oguyimiridde mu kkubo lyange okutuula mu ntebe ya kitange ya mwami Yoweri Kaguta Museveni tumuhabulwa so kaakati wenjogerera balikabwa nango gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza oli ku Yugi Update TV gwatanatweyungako okutegeeza nti kirira wansi ekigambo subscribe wekiri okikoneko obeere nga otweyungako kakati embeera wakati mu kugenda mu maaso n'okubanga ebijja njagala okukutegeeza gwe mukwano gwange gavumenti newankubadde yeesuuliddewo gwa naggamba okubanga zino ensonga yeefuula tazimanyi ku social media famire ab'enganda bagenda mu maaso n'okubanja Mohamed Muwanga Kivumbi njukira nti nno omugenda mu maaso n'omumukwata yali amaze emyezi wagindaba 6 ku 5 ng'atemeza mabega wa mitayimbwa oluvannyuma lw'okukwatibwa ng'ennaku z'omwezi zaali nga 15 omwezi ogwa January mwaka gwa 2026 guno gwennyini gwe tulimu Mohamed Muwanga Kivumbi yakwatibwa mu kalulu k'ebiseera mu generations nga kigambibwa ku ye mu mukwata waafiirawo abantu gavumenti be yavaayo ne announcing nti baalinga 7 wabula Mohamed Muwanga Kivumbi mu kumutaamu ennaku 2 yalinga yateebwa okubuulira eggwanga amazima yavaayo amazima n'agasanguza agaba balimba tebaali 7 bokka abantu bano baali basukka ne mu 10 abaafiira awo era tageti yaabwe yali yakutta nze naye Mungu n'antaasa kati abasajja ne bagamba wacha weewe kati tumanyi oba Mohamed Muwanga Kivumbi akyassa oba akyatemya bukofu oba enkuyege zikyamukubira enduulu oba yakkirira dda ezira kumwa kubanga omusajja yakwatibwa mu mbeera embi n'abuzibwawo okuva babuzibwawo ng'ennaku z'omwezi 11 taddanga kukubikako kya mulubaale wabula kati ebitongole okuva mu America nga Human Rights Watch bavuddeyo ne bagenda mu maaso n'okubeera nga bakondeminga ebikolwa nga bino eby'effujjo amaanyi amayitirivu agakozesebwa gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni ogenda mu maaso n'okufuga abantu kino ekikolwa bakivumirira nnyo kubanga wandirabanga leero biri ku Mohamed Muwanga Kivumbi bizze bibaawo nnyo ku bakulembeze Uganda siwe tulina okweyisa kiba kittatta n'ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe Uganda abakulembeze nga bano okubakwata mu ngeri ng'eyo jjukiramu Speaker of Parliament Anita Among engeri gye yakwatibwamu ekyo kyennyini kyongera okubeera nga kikyoboola ekitiibwa ky'eggwanga Uganda tunuulira eyaliko Lord Mayor Erias Lukwago engeri gye yakwatibwamu n'abuzibwawo ekyo kittattana era kisuula ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe Uganda gwe mukwano gwange ali yampuliriza wabula ng'oli ku Yugi Update TV nga kw'osinzira oba ng'otuwuliriza tukyagenda maaso gwe ampuliriza kakati okubanga gavumenti egenda mu maaso wuliriza kigambibwa nti Mohamed Muwanga Kivumbi yakwatibwa nga ennaku z'omwezi zaali nga 22 ennaku z'omwezi 22 January 2026 ng'akalulu ako kaakaggwa ka generations tujjukira bulungi nnyo gwe mukwano gwange ali eyo era n'akyajingibwako era omusango gwe nga guli politically motivated ogwa terrorism era gwe musango gw'abaddazza awere ennemba nago ogw'obutujju tiyatta abantu 7 era oluvannyuma lw'okuspendinga emyezi wagindaba 6 ng'ali ku rimandi High Court yamugrantinga bail mu July ng'ennaku z'omwezi 9 nga tannaweza ssaawa 48 oluvannyuma Armed Forces abaali bakutte emigemera wala balabikako ne beetooloola era ne bateekawo roadblock ku lugendo lwe yali agendako okuliraana ekibuga Kampala era ne bamugyamu ne bamuteeka mu location etaategeerekeka paka kaakati wabula bino byonna nga bigenda maaso n'okubaawo ngenda kubanga mbikulaga byonna nga bwe byali n'oluvannyuma nkwolekise obuwonvu n'obugga bino byonna nga bibaddewo njagala okutegeeza gwe mukwano gwange ampuliriza gavumenti oba ab'ebyokwerinda security agencies bagenda maaso n'okwegaana okwatibwa kwa Muwanga Kivumbi babyegaanye poliisi n'amagye gavuddeyo ne gakakasa nti ono tali mu custody zaabwe
era ebyogerebwa accusation zino balekerawo basibako amatugambuzi okubaliisa engo era bo tebamanyi na gye yabulira. Kino nno kyongera okulaga amateeka engeri gakyoboolebwamu mu ggwanga Uganda. Uganda kitegeeza obukulembeze tetutambulira ku constitution ey'eggwanga Uganda. Ekyo kyo njagala nkikutegeeze. Eggwanga lyaffe Uganda lyesulika, buli kimu kiri upside down, buli muntu engeri gy'akitaputamu lulwe. Amateeka engeri gye tugataputa lwaffe. Wuliriza, kati nno aba international group bagenze mu maaso ne bapulizinga public statement ne bagamba coincidence yaliwo nga baba Human Rights Watch office website bavuddeyo ne bagamba bagenda classifying omusango guno. Aba Human Rights Watch officially balebolinze Muhammad Muwanga Kivumbi ng'omuntu eyabuzibwawo era nga yafoosingibwa okubuzibwawo n'abyokwerinda. Era waliwo constitute series of crime eziteereddwa under international law ku musango gwa Muhammad Muwanga Kivumbi eri abo bagenda maaso n'okuvunaanyizibwa. Kakati nno tebakomye okwo, bakowodde United States of America saako ne international laws bateekinge action eri abagenda maaso n'okutuusa ekikolwa kino ku deputy president wa region ya Buganda Muhammad Muwanga Kivumbi. Kakati nno deputy African director Karine Kaneza Naturia, Human Rights Watch bagamba United States ne other global partners bagende maaso n'okupressurizinga Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'okumuteeka ku nninga nga bagenda maaso n'omuterawo admission nga bateekamu administration nga balatinga military crackdown eri ba civilians nga bagenda maaso n'omuteekako amaanyi akomyawo okukozesa amagye okuintimidatinga ba civilian, okuwamba ba civilian, okubuzaawo abantu. Tukimanyi bulungi nnyo ensangi zino ab'ebitongole bikuumaddembe bagufudde mugano okubanga bakozesa emmundu ne bagenda mu maaso n'okuteeka eggwanga ku bunkenke ne balitiisatiisa ne baliwambako ebyayo. Bannansi tebali seefu na bitongole bikuumaddembe. Kati ab'ebitongole bikuumaddembe be balabe ennyo, kyekintu eky'obulabe ennyo kati ate ekisinga mu Uganda. Oyinza okiteebereza? Toyinza na kukikkiriza abandibadde bagenda maaso n'okukuuma emirembe gya bannayuganda. Munnayuganda bye yandibadde ayimirirako n'agamba nti oba owaaye abo nga weebali nga balina emmundu zaabwe, Uganda etebenkedde mirembe. Kakati obwanga baabukyukiza dda bannansi, abasajja baakyukira dda bannansi. Kati bannansi bagenda maaso n'okulaba nga abalabe baabwe, so nga bwe baba babasomesa mu magye babagamba oyo yenna abaakutte ekissi abamulabewo, naye omuntu nga takutte kissi taba mulabewo. Ate kati gwe abamulabewo obulamu bwe olw'ensonga nti gwe abeera n'ekissi. Naye kaakati ennaku zino emirembe gyakyukamu, bamukwata mundu bafuukidde eggwanga ekizibu. Human Rights Watch bapublishinze ne batagetinga Chief of Defence Force, bamusimbyeko olukangaalo era bamusonzeemu olunwe. Era ebya Chief of Defence Force si birungi, ebyo ebibi. General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Era bagamba nti military officer talina kukkirizibwa okubypassinga constitutional rule with absolute impunity. Nti oyo yenna ali mu magye nga is a high ranked officer talina kusalinkiriza mabega oba nabweru bw'amateeka, wabweru bwa ssemateeka, wabweru w'amateeka w'omulimu ogufuga ssemateeka, talina kusalinkiriza. Kiba kiteekawo impunity mu ggwanga Uganda. Era ne bagenda maaso n'okumulabula ku tocha
abantu bagenda maaso n'okutacyalinga bannabyabufuzi abali ku ludda olw'opposition abagenda maaso n'okutocalingibwa ne ba high ranked officer olw'okubanga balina decision making balina amateeka. Muhammad Muwanga Kivumbi we yali ku gye buvuddeko emyezi 6 nga tannateebwa kigambibwa yateerebwa ku tocha ey'enjawulo era n'akolebwako illegal physical abuse era n'agenda maaso ne kakati okukuumibwa outside the protection of law. Kati saawa zino akuumibwa mabega w'amateeka tebamanyi mbeera ki gy'alimu, ali mu mbeera ki, ali luddawa. Nyongera okujjukiza nti oli ku Yugi Update TV kosinzira obbanga otuwuliriza gw'ayakatweyungako nkugamba nti ekigambo subscribe weekiri kirira wansi kikonemu obeere nga otweyungako. Tukyagenda maaso gwe mukwano gwange naye njagala nsooka nkutereka akatambi kano aka Muhammad Muwanga Kivumbi ng'akwatibwa ng'agenda mu lugendo nkulage we byaggwa ate era njagala nkutwaleko n'ebigambo byeyogera bye tuteebereza okuba nti nno gavumenti bye yasinziirako okubanga eddamu emukwata emubuuza 45 nga battidde okuswala olw'ensonga nti baali bamupaatikako omusango nga balowooza tewali bujulizi. Jjukira mu mukwata njagala ojjukire bulungi nnyo ono kigambibwa incident ye yaliwo ng'ennaku z'omwezi 22 mu January ow'omwaka 2026 mu generations. Muhammad Muwanga Kivumbi yali contestor yali yeesimbyewo okukiikirira Butambala County wabula ku mulundi guno gavumenti yalina enteekateeka zaayo era twalaba abaka abamu constituency ezimu twali tusuubira nti no bagenda kukomawo tebasobola kukomawo mu parliamenti era kigenda maaso n'okutakuza bannayuganda n'obbogeza akaama nti ekitongole ekya Electoral Commission kyakola kitya ku luno era y'ensonga lwaki bagenda mu maaso chairman w'ekitongole kino ekya Electoral Commission Simon Byabakama bagenda maaso n'omubanja Diara Forms tazirabako bazimubanja tazirabako naye kenyini tamanyi gye ziri tazimanyiddeko mayitire wabula ye Muhammad Muwanga Kivumbi weerabanga guli gutyo yali akuŋŋaanyiza declaration forms zonna ez'okulonda ng'azikuŋŋaanyiriza mu maka ge nga zooleka bulungi nnyo n'obujulizi obukakasa nti ono akalulu yali amaze okuba nga akawuuta buva ng'ategedde ebigendwa bya gavumenti ku guno omulundi byandiba biralako nti bagenda kulangiriramu abatali balonde olw'ensonga nti nno tegwali mulimu gwa kitongole ekya Electoral Commission. Omulimu gwa Electoral Commission gwali gwakwatibwa ne guwambibwa ebitongole ebikuumaddembe era wakati mu kizikiza nga internet teriiko ng'ebigenda maaso mu ggwanga kizibu nnyo bitegeera bintu bingi nnyo ebyazannyibwa. Kati Muhammad Muwanga Kivumbi ekyamulumbisa ne force ey'amaanyi mbu nti baali baagala okuggyawo n'okubuzaawo obujulizi ezo declaration forms Muhammad Muwanga Kivumbi yali ayina nazo ezimukakasa nti yali akawululu akawuuse buva nga baziggyawo kubanga baali bakimanyi nti nno Electoral Commission tegenda kubeera ng'ennaunsinga oba ng'edikirayinga Muhammad Muwanga Kivumbi kuba baali tebamwetaaga mu parliamenti ya mulundi guno ekisaanyi ekyo-12. Wuliriza kakati okuva olwo baateekawo embeera ebuzaabuza n'ey'okumukwata era Muhammad Muwanga Kivumbi abagamba eby'okutta abantu baali bagiridde kuttaye kumuggyawo wabula buno byonna abantu abaafa byabayamba kunteekako musango. Njagala nsooke nkuwe ku Muhammad Muwanga Kivumbi n'oluvannyuma ng'akwatibwa tugenda kweyongerayo. Wuliriza. Bosco. Yes, kakati akatambi ako kerabiddeko
naye ku bigenda mu maaso obukyangabuzibwawo njagala okutegeeza nti abakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform kiyita ekya NUP bagenda mu maaso n'okufayiringa an urgent application okuforcinga state okuproducinga Mohamed Muwanga Kivumbi newankubadde bikyagaanye. Kakati nno tutunuulidde ekiwandiiko kino ekiva ku court order mu July 2022 26 High Court Justice Corinne Aseram ya orderinga Chief of Defence Force saako ne Anthony General bagende mu maaso n'okunkuludinga international investigation saako n'okuteekayo fayiro defining a report ku Mohamed Muwanga Kivumbi okubula kwe ali luddawa. Oluvannyuma lw'okuyitawo ennaku 7 ng'ono takubikako kya mulubaale bafayiringa fayiro egenda maaso n'okuteeka state ku nninga n'okuteeka Anthony General saako ne Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba bagende maaso n'okubabuuza n'okubateeka ku nninga Mohamed Muwanga Kivumbi ali luddawa. Naye ne guno gwaka njagala bategeeza nti Mohamed Muwanga Kivumbi takubikangako kya mulubaale. Organizations okugeza nga Amnesty International bajoyininze Human Rights Watch esangibwa mu ggwanga erya America bagende maaso n'okubeera nga bapointinga out eri Mohamed Muwanga Kivumbi case era nga bagamba eri March of the March Broad bagenda coordinatinga campaigninga era neri ba journalist ba lawyer saako ne ba government critics mu ggwanga Uganda bagende maaso n'okubanga babanja Mohamed Muwanga Kivumbi yona government gyemukwese ne gyemutadde bagamba musaaga mugenda kubeera nga mukukunyulayo yona gye yeekwese. Wabula kigambibwa ebijja bitambulira ku social media nti government eyinza okubanga eri ku nninga na ku pressure si lwakuba nti teyagala kubanga eririisinga na kuwaayo Mohamed Muwanga Kivumbi. Abamubanja bali siriyasi nga wobalaba bali siriyasi abagenda mu maaso n'okubanga bamubanja. Gavumenti lwaki yandibadde yeeraliikirira gwe mukwano gwange ekiwandibadde okibuuza nnyo nti naye kiki ekyandiraliikiriza gavumenti just otulaga obulazi Mohamed Muwanga Kivumbi eyakwatibwa mu mateeka ki ekyandibadde kitiisa gavumenti okubeera nga emupresentinga eri abantu eri bannayuganda nti omuntu wammwe yuno. Kigambibwa nti obulamu bw'ono bwandibanga buli mu matigga. Gavumenti yandibanga ekyatedde okuwaayo Mohamed Muwanga Kivumbi olwa health condition gy'alimu ate ekyo nakyo ne kifuuka ekizibu eri gavumenti. Jjukira nti awo gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne Muhoozi Kainerugaba baabateeka ku nninga nga ye Chief of Defence Force already bakolera mu nkoleko emenya amateeka ekyobola constitution kubanga tuba tutunulidde UPDF Amendment Act etteeka eryabagibwa mu UPDF mu kawaayiro mu amendments mu kawaayiro 106 mu constitution yabagibwa mu 1995 yali alambika nti teri military officer ajja kuweebwa mwaganya na lukisa kwenyigira mu nsonga za byabufuzi unless nga amaze okuteeka aliwo ofiisi ye ng'ayambulamu omujoozi oba ekyambalo ky'eggwanga na resigninga awo abeera free ng'asobola okwenyigira mu byobufuzi by'eggwanga Uganda. Naye kaakati ng'akyali mu uniform oba gwe Chief of Defence Force oba gwani tokkiriza kusonga mu politician n'omulugalo kubanga tebikkwatako. Wabula Uganda Police be balina olukusa oluvunaanyizibwa ku nsonga z'abannabyabufuzi abagenda mu maaso mu ggwanga in case ng'aliwo omusango ate okusinziira ku ssemateeka mu mateeka nti waliwo amateeka agayisibwa okusinziira ku statistics of law. Kigambibwa nti omuntu obanga wakumukwata jangu n'ebimulaga nti nno omwetaaga reference musomera omusango gw'oba omukwatiddeko ate womala omusomera kakasa nti nno gy'omututte amatawangaalayo kumala ssaawa 48 nga waba talina musango amaze kiraba kubanga abeera just suspect oba olina okubanga omuliriizinga ate omusibe oyo gw'okutte waddembe obutakunyega kigambo na kimu paka nga amaze okulaba ku looya we awo n'asooka anyega ekigambo ky'ayagala
amateeka we gatwegagamba. Kakati buli kimu ekitambulira mu gavumenti ba military officer bakikolera wabweru bw'amateeka go mukwano gwange ali yampuliriza. Kankutereka akatambi kano aka Muhammad Muwanga Kivumbi ng'agenda maaso n'okukakasa abantu be mu constituency ye oluvannyuma lw'okumala okuteebwa ennaku 2 n'amala n'addamu n'akwatibwa. Bye bino ebyaliwo ebigambibwa nti bye byamukwasa. Omusajja yali akuba ku mutwe. Njagala owulirize n'oluvannyuma tujja kwesangayo mu comment section ng'omukwano gwange ampuliriza. Wuliriza. Muwanga Kivumbi oluteereddwa ku kakalu k'ekkooti yavugiddewo emmoloka mpaka wuwe Butambala. Sorry, awo Muhammad Muwanga Kivumbi yali amaze okuba nga alirizingibwa ku bbeiro ng'era musanyufu nga addayo waka akwata kkubo okudda waka ku butaka. Bye byaliwo. Muwanga Kivumbi oluteereddwa ku kakalu k'ekkooti yavugiddewo emmoloka mpaka wuwe Butambala. Mu maka omwali enjego eyafiiramu abantu abasoba mu 10 oluvannyuma lw'amagye okulumba amaka ge ne bakuba abantu amasasi. Muwanga Kivumbi olumutadde atuuse ewuwe Butambala ng'abantu bajjudde nga talina kyayinza kukola kirala wabula ng'ayina okubaayo akagambo k'abagamba. Muwanga Kivumbi olukutta omuzindaalo ate atabuse butabuse. Agambye kano ke mwakoze kino mugenda kumpulira. Njagala ulize ebigambo bya Muwanga Kivumbi wabadde mu maka ge ayogedde bw'ati. Kusawa mwendo okw'ekiro abatamanya ngamba nga bakulemberwa abantu abasatu bemmanyi bayimirira mu mutyawo nga balina emmundu kasepiki abalala ne bayimirira wali ne bakkuba amasasi mu ggalajaawo ne bakkuba n'oluggi luno. Baali bamanyi kinnimi lwaliwo, baali bamanyi kinnimiridde mu ggalajaawo okukakkana nga mikwano gyaffe abakazi bamaama banakazadde mikwano gyange gye nasoma nabo 5 bamaze okubatta ne battala omuvubuka omu bamugirawo loko awo mu lujja be babuuza nti Muwanga aliwa musajja atunasuka n'abagamba nti yenze bamuba esasi wano ne bamuttirawo nga tebanatta mukukyala people power babulira obutabo obwakolebwa muno. Waliwo abakazi omukazi omu yali asigaddemu akateetera bamupirawo amasasi n'agendawo ng'akaaba kimaama omusajja omutemu n'amuteeka wali we tulese emmotoka wansi n'amukuba amasasi agamumaliriza. Ebyo byonna baalikola nga bamaze okutegeera essaawa ezo nga bakoze buli ekyefujjo mu Butambala naye nga lazima tubawangudde nga tumaze kubawangula mukama ne basalawo. Yes, kakati nga we tuvudde mu katambi ako njagala ate mbatereko ku byegambibwa nti bino bye byazaala kalumanywero okubanga basajja mukwata mundu basalako omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi. Wuliriza gwomukwano gwange. Ekiro kimu ng'ennaku z'omwezi 18 kusawa mwendo okw'ekiro abatamanya ngamba nga bakulemberwa abantu abasatu bemmanyi bayimirira mu mutyawo nga balina emmundu kasepiki abalala ne bayimirira wali ne bakkuba amasasi mu ggalajaawo ne bakkuba n'oluggi luno. Baali bamanyi kinnimi lwaliwo,
twaggana nga mikwano gyaffe abakazi bamaama banakazadde mikwano gyange gye nasoma nabo bataano bamaze okubatta ne battala omuvubuka omu bamugirawo rope awo mu lujja bwe babuuza nti muwangaaliwa musajja atunasuka n'abagamba nti yenze bamubesasiwano ne bamuttirawo nga tebanatta mu kukyala people power bamabulira obutabo obwakolebwa muno waliwo abakazi omukazi omu yali asigaddemu akateetera bamubirawo amasasi n'agendawo ng'akaaba kimaama omusajja omutemu n'amuteeka wali we tulese emmotoka wansi n'amuba amasasi agamumaliriza ebyo byonna baalikola nga bamaze okutegeera essaawa ezo nga bakoze buli ekyefujjo mu Butambala naye nga lazima tubawangudde nga tumaze kubawangula mukama ne basalawo ate ekirezo gamba mulungi ate mukama mulungi mukama muki omwe yakulembera olutawaalo olwo olwali lusazeewo kibe tumanze kudda mu palamenti waakiri banzite era ekiro ekyo baali bazze okummaliriza naye emirambo egyo omusanvu egyaga ate gyo gyali musanvu gyali 10 gyali emeka era okumanya gyali 10 abantu bonna be batta babambulanga engoye ne bazirekawo lwaki baali bazirekawo kubo kwafiirako n'abasirikale aba basatu gye babano mugamba edisi muwanvu mumumanyi mugambe n'omulala gwemanyi gwesijja kwogera mumumanyi bayimirirawo ne batta abantu baffe lazima allahu akbar kijja kussa mukono okutuusa nga buli jakubire mu ngalo akubire mu ngalo pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi yali wano akubire engalo ekibiina ekya National Unity Platform Museveni ne Muhoozi njagala mutegeera gye muli NUP eriko amaanyi ga Katonda egy'omumule abantu baffe okuwajja. The Voto free tethered shooting tools. Anytime, anywhere. Effortlessly connect your iPad wirelessly. Seamless. NUP egenda mu buyinza. atana following oleke ekikyamu olaba Museveni ng'akola nini by'ataakola mumanye omusajja mumuwangudde olaba gavumenti ng'ekwata abantu abatasemuse omusajja akwatira emitwalo 5 olaba gavumenti muwuliriza ng'etandisa okukwata abantu abatazizza musango ng'esiba abantu nga tebakoze ng'etta abantu ate abafudde si bano bokka abataano Bobi Wine Kyagulanyi kyaddamu pulezidenti waffe nga nange abadda mu musanvu be baafuna ekyasi Yasiini ng'atudde mu mmotoka nga balowooza ti Bobi Wine waali baamukuba amasasi ne bamutta eyamutta eyo banyumiriza gyembaddeeyo beedda mu hoteri n'abagamba ate kati mugamba ki akasajja nkamaze naye Mukama Katonda Bobi Wine gye yali mu mmotoka batta Yasiini omwana w'omusajja oyo ali kumpi okudda wano olutalo lutemu bawulire ekifa mu kyeki tekuba kulwanirira kufunga bubaka bwa palamenti nze mbubadde emyaka 10 n'emeka 13 wetegedde okuba kubeera na kitiibwa mu ggwanga gino kibadde okubanga muki muno
nonya sente nazonziina otegeke nazonzikolaki people power ebyabantu bebalwanira kuvuga motoka nungi ngivuzeeko kutambulira mu nyonyi ntambuliddemu kulambula simayana ngendako mu White House ngenze twagenda ne Lompoyo n'omu House of Commons ebungereza buli wamaawuli twagenda e Japan eyo ekyayina eyo nga banyiriza ng'omugezi bwa Afrika people power mulwaki abantu ebimu omutibakiba bwe muloonya mutte abantu mufune omutibakiba obufe tububadde tewetaaga kutta bantu kubeera nti oyitibweho nalebo simanyiwaki wa palamenti ono leader of opposition mumulaba loko wallahi asinga abasajja muhooza akaaba buli kaseera senyonyi oyo senyonyi yongeza senyonyi wekutewe watuufu kyogiriza nati people power okutandika n'olunaku lwokutaano ng'enaku mulamu ennaku bbiri zokka okutandika n'ebalaza nzija kwendikota benzija kwendirupi nze nzaikuja pulezidenti wa Buganda tugenda kubatandikako kulangirira olutalo olupya olugenda okununula eggwanga ki nange mufolowinge agenda okudda ngaffe abasajja tubakakalamu mu kiiko